Hull City secured their first ever Premier League win against Manchester United. Ono yali yakoma okuba timu ya Manchester United, that was way back in 1974, jibe myaka 5 mu 2. Ono yali yakoma okuzanya Premier League, that was way back in 2017. Yazo lunaku regulo ku open age yasembyeyo zanya. Eno nga yasoso zanya bukyanga 2017 yavaamu, yawangudde 2-0 mu half time yoka. Goals zatebedwa Sami Ajay ne Noble Mendy mu dakika ya 38. Era kikeza asembyeyo babadde ba defending abu defendees. Tomanyi, how even on earth can you explain to me that a defender like Harry Maguire yasinze match ratings at the end of the match? Ono yabadde ku 6.8 nga yabadde amudirira, yabadde Bruno Fernandes yabadde ku 6.2. Kitegeeza midfield mwabadde Yuri Tielemans ono yabadde ku 5.1 ne André Santos ono mu Brazil ompa yabadde ku 5.7. Temwabadde combination. Kitegeeza nti Man U yalakinzeemu gwe bayita midfield asobola okutulira ddala mu central midfield nga mwana mulenzi gwe bayita Kobe Maina atagulabyeko. Tomanyi, we cannot rush to judge Manchester United on just game day one under Mike Carrick. Wabula Manchester United tebabadde lucky enough. Man United yabadde ne possession ya 72% nga timu ya House iri ku 28. Pass accuracy ezabadde ntuufu out of 100. Timu ya House yabadde ku 74% nga Man iri ku 90%. Pass completion izino nga ziri mu total passes. For the first time ever gwen solaba nga Man U achieving passes suka mu 5 yabadde mu lukaga 35 nga talina goal ku kisawe under timu ya Mike Carrick nga bazanya House City. Era nga House yabadde ku pass 228. Accurate passes Man U yakoze passes 573 era nga timu ya House City eri ku pass 17. Tomanyi, nabagamba no Premier League mpawa atalika bompira bagubala guwedde. Era total shots on target Man U yabadde na 6 nga zonde kuli goal yanywedde. Timu ya House City yabadde total shots on target zabadde nyanga yatebyeko 2. Shots of target zabadde 3 nga Man U ina 7. Era shots zonna wamu ng'ozigase n'ezigenze wabweru. Timu ya House City yabadde ne goals ne shots on target 8 zokka nga timu ya Manchester United ina shots 2. Can you imagine? Kitegeeza nti buno obusajja babadde determined and lucky enough okukuba timu ya Manchester United ever since we bamukuba mu 1974. That was way back emyaka 5 mu 2 emabega. Era Manchester United yamaze nefuna lose yabwe eyasoose mu Premier League wa 2-26 2-27. Tomanyi na kumanya, tomanyi.